Yes. Fa additive jimbaniza kadde kanu mwasuze mutya mwasibye mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigene kadde kajita fa additive yuji mbaga mantu mibama nyo kubanga muji followinga ebifanye byo lingina o akifana ntya nampi ja Florence kosane musajja mukuru amanyikidwanga Ahmed libo abana babitambuza bagamba ati bali mu love nedda twali love je bali mu just mbaga na kupapa papulimiyalinga filmu mpya mwui chedo kuna kolo kutano wawui chedo temina kubanga mungi misinga movie gina kupi papulimiyalingi uha akadeko na isawa yona meki ngashua ngatoji misinga kubanga china kula cha Yakabi nyo china kula cha mutawana nyo abajita yutani gina kupi lankambwe nyo chenyizo kubaga mba kubanga iklimaxi baso kwa gamba tuwali season eyokusa nendo doza season eyokusa tu banza kujile tandoza yutani doza ngawe de ebisa singa filmu za Aromatic ebisa singa tebatida kuleta season ya kusatu enza no banzi no buta jideta nenge mikisa wejili okuda no buta da idanga yutani ya gino kubanga ja atandika luwa kutanuru no temina kubanga musuwa wicheno njini kusawa zija kubeda meka sawa bieze chido baje kuba tekebwa yo ku YouTube nenga bambite musubwa naku aja kwira wana ku 3 aloku 5 olomu kaga sande naku nya oloku 5 olomu kaga sande ne mande buli wiki nolensonga ate musubwa eranga sofa bali bamukwa bazanyi abagenda kubanga habara bikiramu musanyo kugubaita yutani kuita musajja mukuru hakumejibwa ko sane nampi ja Florence ni baba kanukage nakubira kakambwe kano kagenda kubira bulala aya kano kali bulala temenda kubanga muka missinga chinjizo kubaga amba choka nja kwa nengi kwa ambazi apu nisizu kwa tegana kufili mwino ya yutani egena kubira nkambwe nyo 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 ngabo uchulida neki nga shuwa nga toko lachi nga to missinga ya babi tambuza nti anape jane aluwa bali mulavwa ato wali tavu nawe gina masu justi bageza kubanga bakuba beku bebifana nyi okula chi okubanga habate geza filmu egeno okubanga ekula chi egeno okubanga premier lingi wa ya yutani elanga abano ya mkwa basinye begeno okubanga okula chi bala bikiramu mu filmu ene gena kupe ilatu babu chenyinzo okubaga amba kuleo kutanono temusuwa Friday no kusawa bili jakwe langa o Friday Saturday Sunday ne Monday nakunya mu wiki nakunya temusuwa nakunya yutani musubire mu abazanyi abetabu abakabi kinyizo kubagamba nti yutani agenda kuba singane climax kinyizo kubagamba agenda kubira watabu yutani ndozo uli lelinya temusobwa kubanga kigenda kubira kikambwe nyo ngabo kibule ndozo mulingira nape ja Prince omwana yafune ndodo ndozo mulengera ozanya ugenda okuzanya abana ba Aromatic bonna balina endoddo abana ba Aromatic bonna bakola ki balina endoddo matumide kawali mu gwanga lya America ku University of Chicago bagamba ni bakabi nnyo kubanga mujifuulinga comments nzilaba abali Saudi Arabia abali mu gwanga lya Oman Abu Dhabi Canada bagamba ati muli bakabi nnyo n'abali UK comments nzilaba lya batera kubanga mufuulinga musinza mu gwanga lya UK matumide kawali bagamba ati muli bamanyi nnyo okubanga mumfollowinga bagita fa additive vg kyenyinza okubanga mbagamba nti mweteketeke bwete stesi mubere standby ku lwokutano lwa wiiki eno temusubwa filimu ya Aromatic empya yutani ejja kubitekebwayo ku YouTube ku ssaawa bbiri ez'ekiro mateeka ino okubanga eteekebwayo era nga ngisubiramu bingi nnyo ebijja okubanga bibanyumira nolwensonga togisubwa just bear with standby. Feel like following a subscribe, everyone.